Madam Irene. Ya Madam Irene, mukasera ako nga musaamu nnyo sente, abakulu nga Jeff baba beranga kumpi. Waliuze muko kuulizo mukulu Jeff yona jali. Nzengo muntu nageza ko mukubira tunnyonyole. Kubanga bwe bali balonda twabira bira mu grupu. Tebatuyita fetula baba fulumya lupakulanti balonze. Kati izo namukubira nga njagala annyonyonyole kize kitya. Kubanga fe bwe twali awo twakomanga abagamba nti bonga bodi bebali supposed okubeera mu teri kandidati wenna ali supposed okubeera mu ofiisi okutuuka okulonda nga kukoze eki kuwedde kati nga neebuuza bize bitya lwaki tebacommunicati nze mu bammembers ne tumanye ekigenda maaso naye yansuubiza nti nja kujja nkusika nenayisimulaba nga akutunaba Obawuliza. Mbawuliza kubanga wana abalala tubalabyeko kati nga oli muwuliza Jeff nali simulabangako. Naye nga bw'olaba bano basiino era wali tubalabidde bano wano mu kufa kwa Grace oba Bayimbi bwe bafunye accident kwe kubalabako. Naye nze nali nguddewo okubalaba. Kale tweyanziza. Emyesatu egya COVID gyatukweka. Ekisirikire eyo ne kyokka tukolayo ebirala. Right now, I'm in a hit here to Neruhanga. I'm going to be in the same way. I'm going to be in the same way. I have a lama. So, nina nenda la nyingi nyoze zendi mukola kati anytime nenda zikurumia kwa December. Ngenda kuta album nawe. Ngenda kuta album namba. Namba. But it is a non-stop. It runs for one full hour that I immediately did. It's called a medley. This time around we again don't forget. Wabo jita de moto kayo otambulo vano paka ambara otekamu. Tungina no uriro buyimbo kumia obulamu. Omzungu kia ita soothing of the heart. Luimba lumunga lwa sawa namba. Yes, to eat a non-stop over medley, running up for 1 full hour. What's in your business, Germany? Pushing your gospel music to the Katana Tokyo, it's not something easy. True. Yeah, so how do you do this? Omanya chintu chonabo ochagala, omuzungu agamba ovumiria. You work for it, you endure ogumikiriza. Without patience, osobola kufuna. Industry yaffe eringa eri cool down as of now. Nera nga bwe nagambye initially, we are trying our best okumawo okujengu. Nti bwe COVID bwe yajja buli omu yeeyiya, twalaba abalima, abakuba bloka, abakola biki naffe twafunayo. A person like me, twadda nnyo, twatandika supermarket. Nazo ziyina engeri gye zindiddeko part of me, but still kiri kye nsinga okweta n'ekyokuyimba. It is my life. So basically, ebadde etwaliddwa. But still, change. Music is me.
so ye soka writing mfulumiza nibogo ngabutambula 1 hour buli akafuna tesola kuba mangu mbirozo bya abantu kubanga it runs for a full hour. Kichenchi ndako album ogifulumiza banga bili na concert. Yeah, it is on the 21st omwezi guno nga ngenda kufulumya. It is a release because I'm releasing, see launch, I'm releasing a Yoguni Jembaga and Medley. Yeah, I get up with a grand logo, I get up with a Yaba Nama Ude Nava, and two never fans of Angabatono as I release it to that world. Yeah. No. Waliwo ejja mikwano ku luno lukate temujja kyagala nina gye nfumba njagala efumu ebiseera bya Desembaawo nga maze okulyeno eri erikeje abayimbi ba hosipo baavayo wiiki emu emabega ne bagamba nti no TV nabye radio n'amabala si kintu kyangu ekuba musiki wamu oyaba inaffe TV tubakuba Sunday oba episode Sunday tosala so kino ekintu kikyemwandisabye change tuchisaba nnyo era kitu affectinga nnyo nti oyinza okunsanga nga nina oluyimba olulungi naye olwokuba nti mulu categorizing okuba nti it is gospel mukitwala nti akubibwa lwa Sunday lwokka kati newesanga nga waliwo omwana omulala azze ayimba sakula music nakuba akayimba ka ne kafuna airplay okuva ku Monday paka ku Friday asinga kubanga ezange music categorizing akuba nti zikuba lwa Sunday naye kye nandisabye eri media zonna nti oluyimba lwonna neeba luze ennaku zino ennyimba ze tuyimba zonna zireeta bulamu. It brings life. Waliwo lw'oyita mu mbeera nga tojja kwagala luyimba lwa laavu naye nga te waliwo oluyimba oyinza okugamba tewali mbeera ya lubeerera nga lukuyamba life to push on n'ojjukira. So oluyimba bwe lutyo mbadde nsaba lukube Monday to Friday twenkane kiyambe kitunyumire ya kye nsaba eri radio station, TV station, media houses zonna. So kwa bayimbi omu akayimba kwewali mbeera gwabadde akaaba leero nzize omukama tu gwebambi asinga leero nzize mukwano kakana ebizibu bikuyinza obungi ensene kwefulidde obulumi bweddewo omukyala ekyanzeka baana bo balwadde bonna oyambi toyina we yadde mbere kukute wenne kuyinze laba wekyayi oye abaduka mu diaspora ne babaleka olw'embeera magezi ki because business wedi ekudda ya music abantu bonna bali ku bukabulaya Canada USA abagenze abasocialite bali Dubai tewali mbeera ya lubeerera nti kale byonna bibaawo buli omu obusobozi oba n'engeri gy'ohandolingamu embeera yetukola ekyo sibanenya abatambudde ne bagenda kye bawulira kye basobodde naye nayo njagala kugamba buli omu nti tewali mbeera ya lubeerera kati abasigaddewo katusigale nga tuwanirira ekintu nabo basobola okukomera eri ne badda oba ne beeyongerayo nga bali eyo lwakuba muziki wa Uganda era nyuma nnyo ng'oli Uganda bano be basobola okumanyira ennyo eri osobola omukuba naye tosobola kuyitukanyonga wani kati bo batusabire fe abasigaddewo ekintu tukinyweze tukiyoleyole tugyongere tukisitula tukiwanirire kijo tumanyi naawe oli kukyeyo nedda nga nkikubira wano ŋŋenda n'enzira naye ŋŋenda n'enzira bwentyo olina kubyofunye music industry bionagako bingi geze ng'ebifo babiyita president babiyita vice babiyita general secretary bw'otunulira mu constitution ya U.M.A tekibangayo nti president tabangayo mu constitution yaabwe ali chairman nga bw'ogamba vice nti ali chairperson ne general secretary tekiriyo ali secretary kati buli bw'olaba te bwe bayita abantu bwe babajjamu akasente nti jangu wesimba obwa president jangu ate nga tebiriyo mu constitution kati nze era nkukubiriza abantu nga tonaba kwewandiisa mu kibiina kyonna sooka otegere constitution yaabwe eyina kyekuyamba batambulira ku ki ekyo bw'olaba abantu bakyatomera nnyo naye nze ategeddeko kaakati nina okwebeereramu nemmanya engeri ki gy'okutambuza emirimu mu ngeri entuufu kasera babaddiza akasente kamu because tebaabawa bifo temuli bawuliza babaddiza akasente akarujestaninga kati bo nga abakulembeze kyebakakatako okulaba nti oba sente bazikomyawo oba
bwe baba manyi ti kitufu okulonda baliko okulonda okutufu bategeko okulonda nga bwe kuli supposed okola ki okubeera kubanga ne bw'olya sente ezamaanya n'oziri obubi nawe osigala nga muli Katonda takuwa mukisa kubanga abantu oba balumye emitima te blessing oba ogijjawa kikugasa ki kati buli bw'olaba nti olidde sente y'okukusa kisibeta ogisasula otereze ekingi